baletera kone bakola ki awe batutusiza awe batukakanyiriza ngegwanga ndo muntu wabba najja ne mulaba omugagga ne mumuwa ekitiibwa era ne mumukubira mu ngalo kyokka nga gw'omwaka abantu ensimbi zikoze ki zibuze gw'omwaka abantu omwana tosobola kumuzza ku ki ku ssomero naye olw'okubanga yakuwaddeyo ettaano yakuwaddeyo omutwalo kati baakubye mu ngalo ekyalo kiramba ne ŋŋamba ddala uganda tukyalina obuzibu bw'okukyusa eggwanga lino naye waliwo atutuusizza mu mbeera eyo we tuba twogera ebintu bino tuba n'obulumi ku mutima kubanga mu abamu kummwe mpaka ng'ofiiriddwa lw'olaba omufu naye nze buli mufu gwe nzijjako nina okubuuza afudde ki kubanga nze sikkiriza nti omuntu agenda bugenzi butya bwatyo nze nzikiriza omuntu waba afunye obujjanjabi obumala asobola okuwangaala ennaku endala mmeka kubanga mungu yatuteekako ekisa ekyo n'okutegeera n'okumanaginga society zaffe kati we tukikolesa obubi naddala mmwe bakyaliba nga abavubuka we tuba twogera ebigambo bino twagala nnyo binyikire mu mmwe kubanga omuntu omu yali alowooza wano n'agamba nti nedda bateese mukama atukoze bulungi okulaba ebintu bino omuntu omu awo bana NUP lwaki tetuteesa abaana baffe babakutte sebo ssentebe njagala okukuloopera magala osaala lino ekkubo nodda wali magala we bamuzaala magala registra waffe owekawempe olunaku olwaleero mukwate naye bamugattagatta ebisaaba mbuno jumba alina kyayogeddeku wano nga sinabagenda ku kyamagala agambye namugamba tebakunyigira ebyo kati mwe bamaseeka mulina obuzibu mwagala okwogera ku nkyukakyuka nga mukyogerako babiri basatu byogera ensi yonna etegeere nti byoyogera si byakyama kati buli wootandika obyogerera mu kyama nga batandika okukusibako mbu ADF kyokka ng'ensi ekukola ki ekunyika nawe kikkatako okukola ki lwaki okyogera mu kyama kubanga wookyogera mu kyama bajja kutandika balina bye bapanga okukyusa gavumenti tekirina kubeera kyama twagala kukyusa mbeera ya bulamu abantu gye bakola ki gye batambuliramu twagala kukyusa bulamu bw'abantu kati nno ggwe ojja kuddeyo okube mu ngalo olw'okubanga omuntu omu akwokyayo oba omuntu omu akola eki mukole nga bali ab'omu kyalo nze nakaabya sitera kukaaba nze sitera kukaaba batusiba wano ne batukuba tiyagaasi ne tukola ki ne tuguma naye nalabye omukugu gwe tukyalina ogw'eggwanga nti abantu olunaku olwaleero bagenda kujja wano babakube siyaasa kubanga balowooza bino byabufuzi fe bino bye tulimu bya ddala bali abaali baagala okuteesa mwabalabye kati twabatadde omuntu omu yeenyiga mu kubba miliyoni 5 fe we tuba twogera ku nsonga ezo kamba nnyonnyole kubanga mulimu abeetaaga okutangaazizibwa ekigenda mu ki mu maaso wemukwata omuntu ne mugamba ono wandowooza yaffe ne tumugamba tumutumye mu komishoni kitegeeza ffe kubanga tetulowooleza mu kudiibuuda bewanaaba ne bajeti y'eggwanga aneeyisa atya watuuka eri n'agamba katudiibudde katwewe tukwate miliyoni 5 tugambe tuzimbye ekikomera ky'owa sipiika tuguze genereeta miliyoni endala 5 tukutte biliyoni emu tugitadde ku akawunti y'omuyambi wange biliyoni endala 2 abeera n'obuzibu abeera ono gwe twasindikayo eyali owaffe gwe tumanyi ajja kujja atugambe nti ekigenda mu maaso kyekiriwa kati mwe muyinza olowooza tumusaddaaka miliyoni 5 kyetumusaddaakira kinene kubanga bino byonna abadde abikola ki abiraba wetutunyulira ne mu bana abakulu abamu ogenda okwekanga nga twogera ku biliyoni olunaku olwaleero biliyoni 16 eza koparativu ezisibya kati abantu n'abeenaale mbwe mwalabe bakutte n'abaffe be babakwata mubaleke babakole ki kubanga oli tagenda tubeeramu nga mulowooza ayogerera bantu naye nga sibaakola ki sibaayogerera era mulaba nga babakutte okugjako nga banegosetinze ne bagamba nti nedda fe tugenda kuwaayo NUP nga we bali mu kukola fe tugenda kuwaayo opposition tugenda babuzaabuza wano olw'okubanga tuli boogezi balungi bajja kwogera tukole ki bawulire fe kifaananyi kye bamanyi katolo ne basigala nga bakola diiru ne gavumenti abantu be banyigirizibwa egwe kyali wange gw'osinga okuyita mu mbeera eno ng'ekoze eki ng'ekucapye kati nno abantu bandirowoozezza nti olw'okubanga ekkubo lino balikoledde mu kisanja kyange nandibadde ndi musanyufu nnyo kubanga ssente fa bazitematema era ng'omubaka kikkakatako okunyigiriza ekitundu kyo kikole ki kifunemu naye ekkubo lino buli kilomita gy'olaba bagikolera ku biliyoni 16 biliyoni 16 fe ekitunyiiza n'obutajja kuvimba ku kyalo kuno wadde ssente zino tuzitemyetemye kiba kimu ekkubo lyerimu e Rwanda balikolera ku biliyoni 3
balikolera ku bilioni 3 ngaliriko amataala liriko ne traffic light waliwo yingirira ekibuli waliwo ekikugamba kati yingira obakola ki lindako awo ne tugonjola obuki obubenje wane waffe tulikolera ku bilioni 16 kati awo wenina obuzibu ne bannanga abajja ne bagamba mutuwe ettaka sibayinako obuzibu kubanga kirungi mukadde wange ayagala enkulaakulana ekkubo ebanaalikola abenyumba bajja kwongeza ekitegere ekitundu kirabike bulungi naye ku ssente mmeka ffe byetulimu si byakuwuddiisa muwuddiisa ki twagala kubannyonnyole kati woba olitambulako olitunyulire nga libulako amaki amataala okube mutooki ogambe omuchina y'omu akola ekkubo eryo e Rwanda ye muchina y'omu ajja wano n'abiidi nga ssente zino zibulirawa zibulira mu bana abantu zibulira mwakima contract aleta contract ayagala okujoba convincing okuwaayo ettaka ku bwereere ayagala ssente zibulirawo okugema ki abamu tujja nabwogerako kubanga baba baffe naye kubanga kati bwe tutabwogera baani anaabyogera kati saagala oddeyo osanyuke mwabemaginde isite tubasuubira kubanga bali bwe bagambye nti oli kasitabba nammwe n'abakola ki ne bakubwa mu ngalo omuntu oyo temumukubiranga mu ngalo kyova naffe tusanyuka nnyo abantu abamu bagenda ne bagamba emitimbagano nga gitabuse tuyina okwebuuza lwaki gitabuse omuntu eyandibadde agamba nedda abasomesa tebabasasula katugende ku kkubo kubanga abaana baffe tebafuna kuyigirizibwa kukola ki bumala nti mu ddwaliro temuli ddagala katugende